Yo, this is Bobi Wine, straight from Uganda, Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Hello? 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 Yebale ssebo. Kale ssebo, nze bampita Mukunja wa BTFM program Endobeso wano ku BTFM program Sisimuka. Ye ssebo mukama wange, mbadde mmanyi wanvuddemu enamba gye nakuweerezzaako eyo. Yani? Ya mukyala wange bamuyita Eva mukama wange. Ekiki? Kaakati ninamu ebintu ebyantabudde ne mukyala wange. Nina mukwano gwange bamuyita Ali. Naye balina enkolagana gye bakwataganamu ennyo, enkolagana enzigitegeera ne mukyala wange. Ngenda ne nkebera essimu ya mukyala wange nga Ali amukubira nnyo nnyo. Ate ne ntuuka okulaba ne Ali ne mukyala wange akubira nnyo. Kwegamba ne bintabula, ate bwe mbuuza mukyala wange aŋŋamba nti oli mukwano gwe nnyo nnyo, mukwano gw'enfiira bulago. Kwegamba sitegeera ki kigenda mu maaso. Nga naye njagala ddala mmanye ddala kiki ddala ekiri wakati waabwe ababiri. Kati kitutte emyaka 2 kuba eyo enkolagana ey'omukwano awo eba esusse, ng'ate nange sina bwe nnyinza kivaamu ngende mbuuze ki Ali nti waayo enkolagana yo ne mukyala wange kiki, kuba Ali naye mukwano gwange nnyo, tuvutwala naye. Kugamba ekintu ekyo kye mbadde njagala omuntu besize ndabe ki ekigenda mu maaso. Kale omukyala yani? Omukyala Eva. Gw'onaayogerako naye? Simanyi olwo nkole ntya, oyinza okumpa ku magezi awo? Anti bw'oba omufunye oyinza okwogera naye. Kola bw'oti. Mbadde saagala kiyingira, biyinza okuntabukira. Sooka omulobese gwe, nze njagala kumanya bumanya mazima. Kati awo bwe nnaatuula ne neekuba mu mutima nja kumanya ekyokukola. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale muganda wange. Sebo. Essimu ogiwulira? Ssebo. Toyogera. Hello. Eva. Hello? Eva. Wanje. Eva. Wanje onani. Nze Ali. Okyebase? Sikuwulira Eva. Ogamba ki? Gyendi obadde okyebase? Kati nze Maama, saawa emu zigenda mu emu kitundu okyebase. Wasuze otya? Nasuze bulungi, wasuze hali. Kakati tukoze tutya, mbadde njagala kukulabako. Ali nedda, nze ebintu byo nedda. Wangi? Ebintu byo Ali nze nabikooye Ali. Ate kiki? Eva. Wanje. Ate kiki? Ali ebintu byo nabikooye. Ali njagala ofune ennyumba ennene. Njagala ofune ennyumba eya double. Akayumba nze mu kasingo, saagala kulabira mu kasingo lumu. Wangi toyagala kubeera mu singo? Saagala kulabira mu kasingo lumu. Ate singo lumu ate etya? Funa ennyumba eya double ng'ennyumba nnungi. Ennyumba nnene olina singo ate obeera n'omwana. Ebintu byanze nedda mbikooye. Kiki? Tuzinabaddeewo kyokka nga tuli mu nju mu y'emu, tulimu n'omwana, kyokka ng'omwana atulingiza. Nze tebyannyumidde. Yaha, yabadde omwana ng'akola ki? Omwana nze obwedda mulaba, omwana ng'agira n'alingiza. Omwana sabadde comfortable mwe twebase n'omwana mu single room. Naye nga yabadde yeebase. Nze omwana obwedda mulaba nga mayindi zange ziri ku mwana kubanga nze muzadde. Nze omwana obwedda mulingiza, omwana nkasusa omutwe ne kalingiza. Ali omwana wo omwonoona. Eva naye naawe olimba. Omwana yabadde yeebase. Ali omwana ogwo yonoona. Kati obadde oyagala nkole ntya? Sigenda kudda, sigenda kubiddamu ebyo. Onaba tofuna nnyumba yadde, omwana wo gw'oyonoona. Kagira ne kalingiza. Mpozzi nga nze saamulabye, naye nze obwedde omwana mulaba yeebase. Ali kankubuulire, saabadde comfortable kubira n'eyo, sigenda kudda, sigenda kudda. Tebyonyumiddemu yadde. Eva, kakati nali simanyi mu single room. Laavu tekwajja. Ekintu tekitambula. Anti nedda waliwo omwana gwe mwabadde mugenda okukyankalanya mukwonoona omuto. Munnange abaana babeera ku mizigo gya bbaasi, omwana n'akola ekintu noga ii. Naye kakati nze ono omuwala Eva, nze yansanyusizaako ekintu kimu. Kiriwa? Ye bw'aba mu mukwano asigala akyategeera. Eriyo abagwira ddala eddala. Ani akulimba? N'atamanya na bigenda mu maaso. Amasasi ne gavugirawo bbomu bwe zikuba. Kale tekiriyo. Tosooka kuyita muntu linnya bamwana bo yeebase. Mayambala. Abaana bagezi bamuyita Isima akala kaba katunula wangi. Okusisimuka n'omukunja Nakachwa ne Amooti omubalanguzi. Nakachwa, abakazi ebintu ebyo mubikola nnyo. Okugulu okumu ne kubeera eno, okulala ne kubeera eri. N'obeera ng'oyagala ono, oyagala ono. Owooza akaana katulaba oyonoona mwana wo nti omukyala abadde kyayogera gye kiri mukunja lwa nsonga. Bagamba nti ebintu byo tugende mu ddabo. Olimu kwonoona mwana. Ddabo gw'osula mu ddabo. Abasisimusi mwasuze mutya, mwebale kutuweereza. Oyo omwami akimanye nti teyalina mukazi, amusibireko ebibyadde ewa Ali. Ate n'oyo omukazi alabika tamanyi na mukwano. Muli mu nsi ensuubize, munno omufuzi omuwa obudde. Otunuulira mwana mbu omwana amagamba ate omwana alingiza mbu ate omwana omuntu ng'ogudde mu mukwano guli ogwalagirwa oyinza n'olaba omwana nemmese eyinza n'okuyingira mu nnyindo nga togiraba. Mbu omwana simanyi omwana ate funa ddabulumu omwana omwonoona. Ebyo omwana obiraba luvannyuma ng'omwana amaze nabbatuukako abakutteko nga mwavudde naye eri mu nsi ensuubize. Tamanyi na mukwano. Wamma gwe bagendere ddala ewa Ali. Bapangisirizeeyo ddabulumu zaabwe basambagale. Nnyingi oluusi Dubai gemene mwebale kutuweereza. Kyonna Kachwa nakigambye. Nannyonjo ali mu masikaati eyo, balabika bali mu nnyumba nnene. Oba oli talina kasente. Sijja kulimba omuntu nga oli mu mukwano. Bomu zivugira bum bum bum. Naye nga ggwe olowooza oba ndoota. Olowooza oli mu fireworks. Bwe kituuka ku kya bbomu, omusirikale alina okugwa ku ttaka. Abasense, good morning. Kansala Jamire Entebbe. Naye bannange abakazi nno nammwe muli bakajiiko nattabula. Ii bw'oba atisa balo ate bw'oli ne ku mukwano gwe. Naye bannange kyemuzunza kyonna ekyo mu sikaati. Aha, kale wulira. Aye nno obadde manyi ne bw'omukubidde abadde ku ndongo Ssemadongo gw'ate maama enjogera gy'abadde ayogera. Wansebo. Webale kutuweereza. Kale daddy. Ono ssomo ya Dennis Musaayi gwa nansinzidde wano essasa mu ghetto kansala tubye akabonero Lubito Kisebo. Yes sebo. Kakati oyo aje ekintu yakitwalira ddala oyo omusajja yakuuma lubaale. Yakuuma lubaale nga bamubba dda. Maaka Amooti ne Nakachwa mwebale tuweereza nzono keete essumbe. Kale bana oyo omusajja akuuma lubugo lubaale mubbe bannange. Mukwano ge yamulyamu dda akanaana bannange yamuyitamu dda emabega. Mukunja. Wansebo. Sebo webale kuweereza ggwanga. Yes sebo. Yenze bakikakase pulezidenti wa Tuli Bumu Scholars Forum mu Uganda. Kibiina kigatta bakulu b'amasimu ku TV ne ku radio. Kansala addako Lubaga Nsiri akabonero Ssepiki. Amooti agamba atya ne Nakachwa wange. Bannange mbaagala nnyo. Kakati mukyala yakola bubi nnyo. Ali eno yegadanga n'ono, yegadanga n'ono. Bagenda kusukka siriimu abo. Nkugambye ne nkumuunya omwo. Mwasuze mutya abo bannange. Amannya gange nze Zaina Nansubuga naye mwebale kuweereza endobeso bannange abakyala. Abakyala bannaye mukomye obwenzi. Oli eri okugulu okumu kuli eri okugulu okumu kuli eno. Kiddala mutuufu kweswaza kika ky'okwo kwe mubeerako. Bannange abakyala twebeereremu. Bw'oba osazeewo w'emabega muto ogende n'ow'omu maaso. Kituufu okugulu okumu kuli eno okulala kuli eri kinaavaamu ng'owogoka. Mukunja. Wangi. Webale okuweereza ssebo. Kale. Amaanyi oyogera ne musaayi gwa Kiwanuka Sulaimaani. MP2B Nakifuma Kawunta alinze okulayizibwa. Muteri boda boda ssebo nga ndi Namuganga. Munnange ali ebintu twala dda. Dda dda. Abasimusi mwebale kuweereza. Ono Pauline nga nsinzidde Nakatoogo Kyotera. Kati omusajja akitegedde nti mukazi we Ali amwagala. Kati omukazi amutte amulekere Ali amwesonyiwe afune omulala.